Okutiisatiisa tekugenda kuyamba. Era yalibadde avaayo bulungi ne banyonyola ensimbi zino zetwogerako ez'enguudo, kubanga alaba katugenze buli wamu, tugenze mu Paalamenti, tugenze, twagenda ewa IGG, mu kanso tutudde, contracts tugaganjudde. Twesanze nga bawagiseemu mu contracts ez'okukola enguudo ebintu bingi ebyamalya ga nsimbi bingi, simanya kondomu za miliyoni 6, simanya bimeze okusasula abantu 4,000 bwe batagenda kusasulayo ng'abantu ettaka baliweereddeyo bwereere, simanya zino zakola kino nekino, ensi obulindo n'obulindo bw'ensimbi, kilomita ne bagiduumula ensimbi ne bagitwala nti kilomita emu ejja kumalawo biliyoni za Uganda 15. Kakati nga malya ga nsimbi. Kati ebyo byonna tuzze tubitaganjula, tubirondoola. Atandise okuvaayo okutiisatiisa. Tumugamba, yes, manyi background ye nti mwana wa Salimu Sale abadde wali Kapeeka nga yamuleeta, naye ebyo aleme kubikozesa kwagala kuteekawo mbeera. Yagamba nti ajja kutiisatiisa butiisatiisa, era nze ekintu ekyo nakirobyeyo mu Paalamenti. Ne Paalamenti enoonyereze ku nsonga eyo ey'enguudo n'okututiisatiisa. Tulina okufuna ekituufu, kubanga ye eryanyi aluwulira lyamaanyi, kuba abadde akola ne Salim Saleh Kapeeka. Salim Saleh amuwadde amaanyi, kati eryanyi eryo aliwulira lya alirina, naye twagala omukakasa, ssebo, ebyo amaanyi gabaako.